baffe mwenna abatuuliriza yenze Bwaddene Nsolo Nkambwe musajja namusanze ku parliament eyo nambuuza nti ani amannya ago nga gakanga Bwaddene ligambwako nnyiniryo linnya lya jjajja wange si byepaatikako bwepaatiisi jjajja wange yeebase Magera awo kito kya Ddonda awo wa Bobi Wine awo so linnya lyaffe lya jjajja wange Bwaddene kati abantu balowooza nti ndeeteka kagagamba aganene nkange manya g'Abaganda ago so mbalamusiza mwenna mikwano gyaffe bali kubanga mutuwuliriza mbaagaliza okuwuliriza okulungi. Nze Haji Aruna omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu eby'enjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo nkola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga nkola ku mikisa egy'emirimu nkola ku abo abaagala okugenda ebweru muntu ng'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen oba njagala kusooka kubuuza kubanga leero ogenza okujja nga nkweweredde lwaki toyagala Bobi Wine? Sijja kukyegaana ekyamazima Bobi Wine tetukolagana bulungi. Yakola ki? Yakubbako ki? Yakubbira ndeku? Bobi Wine abantu bangi bambuuza ndekawo ntya muganda munno Kyagulanyi nempagira abanankole n'otembeeta abasajja kaakati leero kankibawe leero ye ansa yakyo. Bobi Wine musajja muganda nganzi twalina struggle gye twagala gye tugezaako kupasuwinga nze Dr. Kiza Besigye Lord Mayor Elias Lukwago Honorable Ssemujju Nganda n'abalala kaakati Bobi Wine bwajja mu kifo ky'okwatagana n'abo byasanga mu struggle yabakuba n'abayuza n'abalagira okudda ebbali n'alaganga ye bwali Katonda nti ekintu ajja kisobola ne tumugamba nti abasajja bano abaava mu nsiko ogenda kubanganga muwe mulabuwemuzi muvuma buvumi bantu abatabawagira mwagala bakuba mwambula abakazi abambadde yero ne mugamba tusobola kikola bwotyo bayithawe kino kanki bagambe Bobi Wine tasobola kukyegana nasituka nengenda ewa Bobi Wine Magere ne tutuula mu compound wansi wa kasiisira ku nsonga zezimu eza struggle. Wasooka kuba wa Bobi Wine wasooka kumuwagira? Samuwagira nze nali wa Dr. Besigye naye nga njagala kukwatagana naye Magere ogenda kumuwa magezi tumaji ngenda kumubuuza tuwe proposals zo biki byoyagala tukole tukwataganire wamu okutegera tetwakkaanya n'engeri gye gyagenda okutambuzaamu ekintu kye twatuula bantu babiri abayinza ogamba nti baali wa buzaalimbwaze naye twali babiri ntula mu kasiisira fekka nga njagala kulaba bwagenda idea kizaalina ngeri gyagenda okutambuzaamu ekintu twagenda okuwulira nga Dr. Besigye agenze ku rediyo emu ne bamulumba abantu ba Bobi Wine ne bamugana okuyingira mu studio ne tugamba Katonda ali mu ggulu kiki kino nagenda okuwulira nga baggudde olutalo ku buli muntu yenna atawagira Bobi Wine ne batuvuma ne batuwayiriza ne batuwemula tebakoma kuffe ne balumba obwakabaka koffe Katonda wange naye ngati ono katumuleke tumutunuulire ffe ne tuva mu struggle ffenna era ebigambo byenjogera Katolubwama bye yafa ayogera Katolubwama yafa munyiivu nnyo nti twalowooza nti azze ne struggle eri meaningful azze mu lutabaalo kyova olaba nti twagana okumwegattako kubanga twamulaba talina gy'alaga bye yasuubiza byonna tewajja kuba kulonda okulonda ne kubeerawo tajja kulayira n'alayira tajja kutufuga mwaka mulamba kati myaka ena byali bya bulimba bwerere ennaku n'ennuma ennaku etuluma nti yajja n'ekintu mu kifo ky'okukwatagana naffe bye yasangawo tutambuze ekintu yaleeta kintu kye kimaliriza
bakoze na kibiina kati njawulo ki ne UPC ne DP ne FDC bayingidde gavumenti ya Museveni bali mu kulya ssente. So tuli basanyufu ffe kyaffe kyali kya kusiguukulula enkola yaffe yali ya walk to work otegera people's army era Besigye bwe yagamba nti sigenda kwesimbawo ngamba nti amaanyi gampeddemu. Bobi Wine nga tannajja wali wagira Besigye. Yes. Dr. Kizza Besigye emyaka Besigye gye yesimbiddewo omusajja abalimu okusiguukulula then mukiraba bubi struggles kakati weebuuze SPLA aba John Garanga kati Salva Kiir musikira balwanira emyaka emeka olutalo lwaki mulutekako limitation tulina lwakubeera lwa myaka ebiri bw'oba okola ebintu ebiriyo osobola okulwanira emyaka 30 osobola okulwanira emyaka 20 Mwai Museveni era kyobola njagala nnyo Mwai Museveni bw'ava kuba president agenda abulira enjiri Katonda yamwagala nnyo okulwana olutalo myaka 5 n'olumala Mwai Museveni ateekwa kuweereza Katonda teri yali akikoze okulwanyisa ejje eddamba mu myaka 5 noba ng'olikubye ku ttaka nga tolina majje tolina mundu tolina nsimbi so Katonda yali naye bw'amaliriza nga bwe nsuubira nti kino ekisanje bwe agenda kiwangula ne bwe kiggwako ani agenda wangula Mwai Museveni ateekwa kudda ye tetunagenda mu kalulu nkugambye akalulu tunaatukawo mu maaso awo tujja kutuukawo now ebimu ku byakukyaya Bobi Wine kubanga ekibuuzo kino Abannayuganda bangi nnyo bagamba omusajja ekyamazima basajja mivule atuuka okufiira ku munne alinga yamubbira endeku mu ssabo ogambye struggle yagitta ogambye yabalimba yagamba omusajja atagenda kulayira n'alayira teyatulimba bulimbi kyokka yatukuba okutugirawo ddala mu struggle n'atusiguukulula ne batuvuma ne batuwaayiriza ne batutekako ebigambo tutakolanga public netulaba bubi netujajinga kati netudde ebbali era ne Besigye kiyakola naga nti nadde ebbali naye mbatunuulira kati bamaliriza bakoze ekibiina nga FDC bamutuma kujjako gavumenti tebamutuma nga kukolagananga nayo omanye kigenda mu maaso gavumenti ya Mwai Museveni ekwata obuwumbi 3 ze miliyoni 13,600 neziwa Joel Ssenyonyi nga constitution bweragira nga constitution bali mu gavumenti mwenyini kati yatukubira ki batuvumira ki kubanga abamutuma people power bamutuma kujjako Museveni people power our power manyi g'abantu si kuyingira mu gavumenti ya Museveni bagabane ebifo kakati oli leader of opposition olabe emotoka eziwerekera Joel Ssenyonyi okiraba bali mu gavumenti mwenyini constitution bweragira ati kyekyo entandikwa teyali yakuyingira mu constitution ya Museveni yali yakujjako Museveni ne tudde ebbali tulabo baana amusobola fatukubye atononye mu bantu kofe katudde ebbali kati ate naye ali mu gavumenti ya Mwai Museveni balimba basajja mivule yagende wa Museveni ampaaki ate olwo Joel Ssenyonyi omanyi commissioner zaake sente ziyali afuna omanyi lwaki zaakalwanira ekifo ekyo omanyi zaake sente ziyali afuna nga ye leader owa Kosasa akakiiko ka parliament bali mu sente empitirivu ekyabasiidisa mu parliament kwali kusiguukulula kuwamba gavumenti bagisuule ku ttaka myaka 4 kati ate beetekateeka kuddamu kugenda mu kalulu era baddemu bayingire ebifu bya parliament omanyi omulimu kati omukulu gwakola yaguvaako dda gwe baamutuma kati ateekateeka kuleeta babaka okitegeera ani agenda okwesimba ku lukwago musisi genda wesimbe anti agala kweza numbers kubanga ebiteeso bingi biyita mu parliament nga enamba zaalina tebamusindikanga kuteesa era Abaganda senga bali bamanye ebyobufuzi bandi mugambye togeza noddamu ne weesimbawo nga biwatusuubiza totuwadde accountability be bategevu bategere ebyo mu mawanga agaakulaakula nedda Bobi Wine abatasobola kuddamu kwesimbawo tasobola kubanga baba bajja kubuuza abazungu abo bye watusuubiza tulageko kiwakola watugamba tewajja kuba kulonda nomaliriza ng'oggyeyo forms ate weesimbyewo n'otugamba tugenda kumujjako nga n'okulonda tekunaba kubeera n'otandika nabo okuba ate campaign n'otugamba tajja kulayira omusajja n'alayira n'otugamba tajja kutufuga mwezi nga Museveni atufuga kati myaka 4 kiki ekikukomyawo abazungu tebandimukkiriza naye kubanga ffe okutegeera kwaffe kutono ate n'abasinga tuli basiru nga nange mwendi mbasiru tugenda kuddamu tumulonde nga tatuwadde accountability
tatunyonyodde byasuubiza lwaki tiyakolako n'ekimu kubanga abalonzi aba people power tebamusindikanga mu parliament kutandika kuteesa bamusindika kukozesa avenue zonna ne mu parliament agiwambe gavumenti agikuba ekigo bali mu kulya ssente nalabye emmotoka eziwerekera Ssenyonyi ze yagenze nazo mu kuziika Ssegirinya n'engamba Mukama Katonda laba struggle gye yalaga naye yo constitution bagisangawo abaana abo kakati twabasindika kolagana na constitution ya Museveni constitution Museveni yagyekolera nga yakulya ssente ekyo kiremo kiwulire Mwami Museveni yakola constitution ye nga bali mu government balina kulya ssente kati ate namwe muli mu kulya ssente otugamba otya nti ate mukyakiikirira bantu otugamba otya ndi mukyakiikirira bantu namwe mwayingira mu constitution ya Museveni gye mwali mulina okuwamba n'avaako balina kugiwamba bakole constitution eyamba abantu ba wansi kati Joro Ssenyonyi akulira oluvuganya parliament oluvuganya mu parliament yayingira mu constitution ya President Museveni eyabali ba ssente bo twabatuma kuzza ssente eno wansi mu bantu kati zikoma kuba Ssenyonyi alina emmotoka emuggulirawo ekkubo ya milioni 3 alina eyemu atambulira ya milioni 6 alina etulako abasirikale mabega ya milioni 3 emmotoka za Kawumbi Kalamba eza Joro Ssenyonyi zatambulira mu Kawumbi Kalamba njagala mbuulire ebitanda bimeka mu malwaliro ebyandivudde mu ssente ezo emifalisa emeka mu malwaliro ezandivudde mu ssente ezo oxygen cylinders meka ezandivudde mu ssente ezo okokosa obuwumbi busatu okutegera budget ya Joro Ssenyonyi ya buwumbi busatu kakati mwagenda kututaasa mutya ku ssente y'omusolo nga namwe muli mu constitution ebagabira tulabye abantu bangi nnyo obukosa ababadde ku kifo Bawini Kiiza baani lwaki gwolondayo Jowero Ssenyonyi yekka gw'obabadde ku kifo ekyo bonna bampuuga Wini Kiiza ogengala tigo okegera wafula ogutu mpuuga abo tebavangayo ne bagamba nti be bakatonda abasobola okusigukula Museveni nga Bobi Wine byasuubiza abaganda yagamba ebiganyi ali mu kusiga mirandira Bobi Wine anti ulira mu bikwase Kyagulanyi owulira n'agamba bw'ati Museveni bwe tumala omuwangula n'aganira mu ntebe ogwo si mulimu gwammwe ogwo gwa Kyagulanyi abantu bibalina okumubuuza bino byonna olufulubende lw'ebigambo bye watugamba wakolako ki mpuuga talina kiyatusuubiza ogengala tigo talina kiyatusuubiza tubeera baguba ddalu okutandika okubuuza Wini Kiiza nti wakolawo ki talina byeyatusuubiza Bobi Wine yatulimba yatusuubiza tulina kugamba ono yatusuubiza abasirika obusirisi ne balya ssente zaabwe ate tubagambako ki struggle ya Bobi Wine yekka anti wulira mbadde manyi nti yaliidinga struggle y'Abannayuganda oli mu bigambo byange mwozanyira bw'omanya nti struggle si yo wekka y'Abannayuganda bonna lwaki oli aliidinga buliidinzi lwaki bewasangawo wabakuba bonna n'obazza ebbali mwamuyamba beyasangawo okujjako nga naawe olidde bekalu nga Bobi Wine yennyini oyamba otya omuntu atakwetaaga ku ntandikwa kwennyini yatusangawo n'alikrutinga nga nabino ebigambo bya Foot Soldier tebinaba kujja yalikrutinga embwaze ne zikuba buli muntu yenna eyali mu opposition yeye kanga yalina okubeerawo ne tudduka kibabu okolagana otya n'omuntu oyo beyasangawo abasajja yatukuba ffenna nkugambye nti balumba Kiiza Besigye ng'agenda okuyingira ku radio station emu ne bamugamba tojja kugendayo ffe twagala kimu kyokka Bobi Wine yalina okuba nga yayogera ne bakwata naye kati olwakuba gwe toli munamawulire sijja kukunenya ndi munamawulire munamawulire kyata akiraba era takirina ku ssimu ye Bobi Wine yatowa odeyo tulage press conference gye yakuba n'agamba nti abo si bange sibamanyi kubanga buli kintu kyonna wa NRM kyakola Mwami Museveni alina okuvaayo sinkola yafu ya NRM abo batabuzi avaayo byonna ebikoleddwa ebyeffujjo tubulire kye yali avuddeyo n'agamba nti abo si bange eyasooka okuwemula n'Abagereka yali mukazi nga yambadde uniform ye n'akakofiira ke
n'amugamba tojja kulinnya mu Amerika anti wulira bambala uniform ze ekimugaana okugamba nti abo sibamanyi kiki lwaki tabyogera eyasooka okubika kabaka waffe nti yafudde yali muwe lumbuye nga todeko n'akakofiira yavayo n'agamba nti oyo tetumumanyi okitegera so abasooka okuwemula katikkiro ne bawemula katikkiro yavayo n'agamba nti sibamanyi si yabatuma kakati silence means yes kasito osirika gwe mukulembeze era ekitulaga nti tasobola bukuba tosobola kigavaninga kimanaginga eggwanga ery'abantu miliyoni 4 onolisobola otya tasobola abantu be bamulema bamaliriza bakoze bukozi fujjo lyokka kati nabadde nina omusajja gwe nasanze omubaka wa parliament nangamba nti bannange nasaalirwa obutaziika ku Ssegirinya kunza ate lwaki wali bweru n'agamba nti kweri effujjo ng'oyinza okugendayo ne Munyagwa ow'ekitiibwa yali ku leediyo yamwe yennyini otegera n'agamba nti saaziika sisobola kgenda effujjo eryakulibwa nga siyinza kgenda nagenza okulyaga ne buloga munne Tamale Mirundi Junior nga naye agamba nti bannange basajja bwe mwatukola bubiire mutulemesa okuziika ku Ssegirinya buli muntu yali atya ekibabunze saaziika nali ku programu emu Ssegirinya n'agamba nti eya mentalinga mu byamawulire mu media ye basajja emivule nze na mu mentalinga mu media Munyagwa na mu mentalinga mu bya politics saasobola kumuziika nga toyinza gendayo enguudo zonna zaali nzigule wali ne poliisi ekwasa amateeka ate gwe nuupu wandiyogedde ki siri wa nuupu fe abaagala obulamu ndi munnamawulire abaagala obulamu saalabayo gwe baakuba kikonde kaakati njagala okwate emitwalo 10 ogimpe nze nkuwe vidiyo nga bakuba munnamawulire omukazi mulumbe mu kuziika ne kamera ne bagyonoona nga bona bambadde poliisi yaliwo ngoye za Bobi Wine poliisi yanagiraba n'amagye otegera bekwasisa mpisa waliwo bye bakola nga poliisi teriiwo poliisi ebeerawo kyetwebuuza nawulira juzi mwatu ne fulufiga ng'akyebuuzaako nti bano bo poliisi betakwatako kiki ekigenda mu maaso security yali tight nnyo poliisi okubeerawo ng'eriiso balijjeemu ne bakwatayo babiri ne babateeka eruzira babasibayo emyaka 2 ne babata naye nga gwe eriiso lyagenda obeeramu amagezi baakuba amajjambere omwaka mulamba atambulira ku miggo mu kuziika kwa Nadduli kwa mutabani wa Nadduli baali bagenda kwambula Catherine okusaasira poliisi teyaliiwo mu kuziika kwa taata wa Walukagga kusaasira omusirikale n'amuddusa n'amuyingiza emmotoka nga baagala kumwambula ngoye kiki kyoyogerako kati omutegeevu nga nze nga Tamale Mirundi nga tannafa yagamba nti babambula engoye ne babakuba kuba muli basiru muba munonayo ki n'agamba nti nze omugezi nyinza okulinnya yeeyo kakati fe abagezi oyinza okugenda mu bintu ebyabagwagobe batyo bakukube bagenda okubakwata abantu nga 6 babasibe okutegera nga gwe amagumba bagamenye wagambye Bobi Wine teyabaaniriza teyabasiima teyabaagala nga mmwe abaasooka mu byobufuzi era teyabaagalako naawo waliwo be yasembeza be yasangawo abamu ne batuuka n'okuva mu bibiina byabwe ne bajoyininga nuupu okugezaako okumwegattako nga balabye yalina amasannyalaze Bampuuga Baseggona Bannambooze bangi lisiti nnene n'abasembeza twagenza okulaba abamu ku basajja bakulu batandise okwawuka abamu yabawa n'ebifo naye baawukanye bubi n'okutuuka okulaba Mpuuga nga bamusudde ettale kakati Mpuuga ateeka okuvaayo neyeenenyeza Abaganda atya Mpuuga Seggona Dr. Abedi Bwanika bateeka okuvaayo ne beenenyeza Abaganda ate nange ne baneenenyeza emyaka 3 emabega nali ku Urban TV Miles lwa meetinga yankyaziza nendagula walagula ki neŋŋamba nti Mpuuga Abedi Bwanika n'abalala bakozesezza Bobi Wine nga eryato kubanga baagala kgenda mu parliament naye tebasobola kubeerayo bajja kumaliriza nga bakoze ekibiina ekyabwe eyo video gyeri ku YouTube
Basajja Mivule Bwadene ye YouTube channel yange Basajja Mivule Bwadene nalagula nengama tebasobola kwatagana na Bobi Wine bamukozeseza bukozesa ngali yatu bagana kusomoka batuke emitale eri mu parliament bali sente yabawo omukisa naye tebasobola kwatagana era ensonga nenzogera nengama nti tosobola kubanga wava Mengo Seggona Mengo yakukola mpuuga Mengo yakufuula kyoli ne tukumanya n'ogenda mu kibiina ekikera ku makya okujorongo bwa kabaka ne bayita n'abagereka omwenzi ne bambula zipu ya Katikkiro ne bamuwemula alinawo mukyala alina abaana batikiddwa ne diguli bamuwemula okamala bamuwebasa ku buli mukazi bamuwayiriza ebitali nayo n'oyingira mu kibiina ky'omusajja afaanana bw'atyo bamaliriza Basajja Mivule bye nalagula nga ndi nabbi batabuse bubi bali abasajja tubamanyidde Mengo bategeevu tebawemula tebavuma bakakamu nemanya nti bateekwa obutakwatagana ate certain point bajja kwawukana bwe kyatuukiride nenga nti Mukama nga wampa obwongo nze okutegeera okusinga abantu bangi baluna balagula tebasobola nagattako ne Muwanga Kivumbi namboze saamugattako kubanga ye namboze malaya mu byobufuzi malaya asula wano mu nyumba eno nasenguka bwala wali amaanyi nadda wali bwala wali amaanyi nanoba nadda wali yoyo samogera kubanga ye atagala butagazi bwati talina mugongo naye Seggona Muwanga Kivumbi abasajja abaganda ne mubeera mu kintu ekyaggulo lutalo bakyo kanchogere tewali bantu bali bavuma kabaka bavuma Katikkiro bawemula n'abagereka okutuusa abantu ba Bobi Wine lwe bakitandika ne basomesa ensi yonna abantu e Canada e Bungereza South Africa tebakyasa kitiibwa mu bwakabaka bavuma n'abagereka bawemula Katikkiro ngabo baagala Bobi Wine yabireeta kati bano bakola nsobi okuyingira in the first place era tebatukabirira naye benyeza abaganda ne bakunga abaganda okuyingira mu kintu ky'omuntu omuwemuzi bwatyo ng'ate naye talina lugendo. By the way, Bobi Wine talina lugendo bano abasajja abava mu nsiko tosobola bajjako ng'ovuma na kuwemula tosobola yawo Bobi Wine omusajja yayimba n'oluyimba oluwaana kabaka musajja yagala obwakabaka bwe naye yaluyimba ddi nyimbira kabaka wange oluyimba tolumanyi anti ddi nga liiseeko ebyo byali byadda alina ekintu kye yatandika nti mu Buganda yateeka okubeera engoma ennene ne Katikkiro yalina ettutumu lingi nga balina okumussa Besigye yalina ettutumu nga balina okumussa Basajja Mivule yalina ettutumu ne batuwaayiriza weebaka n'omukazi ku kituuti bayogera ebigambo biyitirivu nze lwe bampamba ne bansanga ku microphone nga wano ne basalako oluguudo teri zambuka teri zikkirira ne balinnya ekikomera ne bakyetoolola bajja kubuuka ekikomera ngwe ebweru ne bayingira studio emmundu yali wali sigirabanga ani yakuwamba Bobi Wine totabula gwe wuliriza ne bannona ne bantwala mu safe house tiimu ya Bobi Wine negamba nti ayagala kwesimbawo 221 kakati ayagala kufuna obuwagizi sympathy vote ate akaluka Bobi Wine ye yakipanze bamuwambe kali ulira toyinza sisobola kwagala Bobi Wine sisobola tuddeyo wali kukyaba mpuuga bano ati kyekyo nkugambye nti bagenda mu bantu abagwenyufu bakozesa Bobi Wine bayite bagene mu parliament Bobi Wine ne Muwanga Kivumbi ng'atuuse mu maaso ga Katonda n'abuuza Muwanga Kivumbi naye ddala okkiriza Bobi Wine asobola okulembera eggwanga lino ewa Katonda agenda kwogera amazima nti oli mufunyo otasobola bamukozesa bukozesa ne Nambooze yennyini ne Nambooze takkirizangako mu Bobi Wine aga Katonda mama wange anzaala azuukiranga tugende ku TV ku NBS batuwe ebigambo Nambooze bye yeyogerera Bobi Wine nga Bobi Wine akyali mu people power mubiwulire Sajirinya amaloboozi ge ng'alina ne video ze ng'ayogerera Bobi Wine ebigambo ebiri negative ebibye ennyo bonna bamukozesa bukozesa Nambooze yavumirira Bobi Wine ng'ali ku NBS TV buli lwe yajjanga n'akuba people power boba muyambye kakati bakozesa mukozesi ate awo Bobi Wine annuma kubanga muganda munnange bakozesa mukozesi bonga kale bwe yawa omukisa ne bayingira parliament bamuyambye okumushepinga nga bw'ogamba kakati
okulaba nga asigukulwa omusajja tetulina dictator alinga Bobi Wine tagambwako tawabulwa tomusongamu tomugeya tomwogerako Katonda mulamba kati awo balemereddwa okumuyambira so w'omuyambira w'ofulumira ekibiina tebakuwa kaadi mu kisanja ekiddako kasita weegeziwaza noyagala omulage nti otegeera nnyo okumusinga kyovulabo ne bwakola nonsense n'awemula n'avuma Museveni kasirusiru teri ayinza mugamba nti abakulembeze teboogera bwe batyo otegeera yagenda nasoma lisiti y'abantu abafa covid naga nti Museveni yabasse gezo omugambe nti ekyo wayogedde kya bulimba si yabatta bafa covid olabe nga onofuna kaadi oli Katonda mulala oli Katonda wa ku nsi taddibwamu tomuwabula tomugeya tewali alina amagezi mu kibiina kumusinga otegeera bamumanyi kebageza ne beefula abagezi ennyo kyova olaba byonna mpuuga byalina okwogera ng'ali mu kibiina okimanyi nti abyogera kati ng'avuddeyo kabonera akalaga nti bw'obeera munda ne bw'obeera looya tosobola kuwa Bobi Wine magezi tosobola ekintu akivuga nga ye bw'ayagala lwaki Abedi byonna byafukumula kati abyogera ng'amaze kuvaayo lwaki mpuuga byonna byayogera abyogera ng'amaze kuvaayo anti eri chansi yaggwayo tebakyayinza kuddayo emyaka gye bamazeeyo 3 lwaki bali tebabyogera kitegeeza baali mu buwambe kintu kya muntu omu era tuyinza gamba nti tujjewo Mwami Museveni tuleete Bobi Wine olwoba okyusizza ki bo bagamba nti Museveni dictator ate naawe ajja naawe oli dictator mukazi wo tebamutunuulira abaana bo tebabasongamu oli Katonda ddala toyogera bamuyita na Godfather oyo ngogamba nti bandibwadde amagezi kyekikwagaza President Museveni awo nawo njagala tugendewo ko tulabewo ompayiriza kubanga teri alumirirwa nga talina kigendererwa ompayiriza Mwami Museveni simwagala Mwami Museveni mweyambisa bweyambisa waliwo abagamba nti Museveni akozesa Abaganda bw'amala bakozesa abakozesa nga toilet paper n'abasuula wali ekyo bwe kiri Mwami Museveni nze mukozesa ye tankozesa nze mukozesa Mwami Museveni namwegattako anyambe okumalawo nuupu eno kuba yagisobola bw'amala ogimalawo ekizibu kyo kyakumalawo nuupu ng'agisaanyizaawo nze ne Museveni tulyoke twesootinga ate buto nze Museveni nze mukozesa gwe ekidubudubu ekikuliko kusaanyawo nuupu gy'otaaleeta seeteka kuba nti nze nagireeta ne Besigye si nze namuleeta naye twakwatagana otyo Honorable Ssemujunganda si nze namuleeta Elias Lukwago si nze namuleeta Bobi Wine sigwa wamuleeta ne Bobi Wine si namuleeta naye bali twakwatagana kakati Bobi Wine bw'ayagala okutulaga nti ye Katonda asobola yakola ebyamagezi ffe twali tukola bya kisiru gw'otakkaanya naye afuuka mulabewo kakati ye kennyini yatulaga nti tuli balabe be otegera ye kennyini yandaga nti ndi mulabe we nina mulwanyisa nga mulabe Mwami Museveni nze mukozesa I'm the one using President Museveni njagala amala okunzigirawo crashinge Bobi Wine ne group ye abasanyeewo bw'amala okukinkolera ekyo nze ne Museveni toke twesorting nzireyo waliwe nakoma nze nkozesa President Museveni si yankozesa asanyeewo Bobi Wine ne Nuupu amaanyi g'abantu I'm using President Museveni to help me finish Bobi Wine and his group after he has done the job very well. Mwami Museveni and myself we will sort ourselves. Naye wamwagala Bobi Wine nga tannaba nakujja ng'omwagala towayiriza ate toyogera by'otomanyi wagambye oli munnamawulire esebo ngenze wa President Museveni Bobi Wine nga amaze okujja 2021 ne tukola peace talks nga Bobi Wine amaze okujja nga yatukuba dda ffena yatujjawo dda okutegera so nze sikolagana nkona President Museveni era nze mbabuuliro ne Mwami Museveni takimanyi nti mukozesa takimanyi ekyantwala yeewuwe naye takimanyi ekyantwala Mwami Museveni nayagala kumwegattako anyambe okusaanyawo Bobi Wine ne gurupu ye bw'amala ogisaanyaawo nze ne Mwami Museveni tulyoke twesorting gw'oyagala okuliidinga struggle Bobi Wine akuluma tannuma
Tanuma njagala kujjawo kizibu eky'Abaganda bwe yatulemesezza okukwata obuyinza ntaasa Abaganda tuko kubanga ffe tuli mu bukulembeze tuteekwa okufuga ku ggwanga lino tetusobola difuga nga abatukulembedde bakera ku makya ne bayomula Katikkiro ne bavuma Nnaabagereka ne babika kabaka waffe ne bavuma abakulembeze bajja kunyiiga bajja tukolako obusungu bakole vengeance tebajja tuwa buyinza ne tunaba tuwangudde toyinza kera ku makya n'ogamba nti Museveni gwe n'ekitamani kyekisirusiru Museveni n'akwata obuyinza n'abutuwa Museveni yabeera omusiru byakola bitulemesa bulemesa okukwata obuyinza abasajja balina emmundu batendekeddwa mu makoleji ag'ebyamajje ag'ekitalo otegera kati gwe ne bw'oduumira abantu tokyasobola kweza mutwalo gumu ku street abantu bonna bagenda bakubuuka byakola bya kisiru bitatanaffe Abaganda kati nze njagala kutaasa Abaganda tukwate obuyinza tetuyinza bukwata tukera ku makya ne tubika kabaka ne tukera ku makya ne tubika Salimu Sale bonna betubika nga gye bali balamu kabaka bamukwatide ku kisaawe ky'ennyonyi Abaganda ne bagoberera ebyo nga kabaka ali Namibia ali mu kujjanjabwa so ebyekisiru benjagala okumalawo Abaganda tudde ku mulamwa ogw'okukwata obuyinza Bobi Wine byakola bigumaza Abaganda ne balowooza nti tuli bulungi ate bweyita president nze president omujjovo ne Museveni ekyakimanyi Abaganda ne bakuba mu ngalo nze njagala kubuusa Abaganda bave mu byekisiru tukole ebiri meaningful tufuge ku ggwanga lino bano abasajja kankuzeeko Obote bamuzaala Lango ekyalo bakiyita Akokolo natuukawo nga waliwo n'ennyumba ya ssubi ennyumba eriwo kati Mwai Museveni yagibazimbira natuukawo bazaala Obote n'ava Akokolo Apache district bagisala kulira najja e Kampala n'asanga ba Professor Yusuf Kironde Lule n'asanga ba lawyer Abu Mayanja n'asanga ba lawyer ba Mayanja Nkanji abasajja abali wano mu Buganda balina zi degree empitirivu n'akyanga empikize n'akwata obuyinza yakola bya kisiru ebyo Abaganda muzuukuke mugolokoke tukwata obuyinza Obote omwana omulango bwe yajja wano yakola bya kisiru yadda mu kuwemula mu kuvuma Katikkiro yadda mu kuvuma abaali abakulembeze yazanya empikize n'Abaganda n'atukuba busu obuyinza n'abutwala Babeni Kiwanuka abaali abalamuzi bonna baaliwo wano Obote n'atwala obuyinza yakola bya kisiru kakati omusajja yakoma mu P2B bamuyita Tito Okello Lutwa musajja mu Kyoli bwe yali agala okuwamba obuyinza yakola bya kisiru n'awamba Obote yakola bya kisiru Museveni ng'ayagala okukwata obuyinza yadda mu kuwemula yadda mu kukola show bamulabe mu kuziika abafu buli kise ng'ayogerera ku lumbe n'ofuuka kabaka w'ennyimbe Abaganda gwe twagala akulembera eggwanga nga buli lumbe gwe kabaka gweyogera ku nnyimbe ennyimbe zonna zizo ne muwamba n'emirambo Museveni yakola ebyo ng'ayagala okuwamba Obote atufuze emyaka 40 yakola bya kisiru ebyo nze njagala kutaasa Abaganda tuve mu byekisiru nga twagala obuyinza abagala obuyinza tebadda ku TV buli kiseera kuwemula kuvuma bantu kale Museveni gwe watagundi Museveni ebyo tebimatalinga oba yabatta abatte twagala kimu naffe tukwate ku buyinza eggwanga terikyasobola kuddayo mu kuyiwa musaayi ng'ebyaliwo ulira peaceful transition Algeria Tunisia wano Sudan mwana muwala ye yakulembera okwekalakaasa okwajjako Bashir yali mwana muwala wa university bakola ebya kisiru Bobi Wine byakola Abaganda tusigadde mabega kubanga twagala nnyo ebyekisiru abakola katemba betugoberera abogera ebyamagezi tubagoberera omwana muwala wano mu Southern Sudan yaduumira banne kati kankubira ekyali Tunisia omwana yabuka bubuusi n'ava ku kizimbe n'agwa wansi ng'awandisa akapapula n'agamba nti noonyeza emirimu nasoma n'emirimu gimbuze awo wava gavumenti okugwa nabano kyoyagala okutegera kyenjagala okutegeeza okujjako gavumenti tomala kgenda mu nsiko si buli muntu balina kgenda mu nsiko tulabe gavumenti ezivaako Kenya balonda nga tebamaze kgenda mu nsiko okutegera kati muleme kulowooza nti buli ayagala okukyusa obuyinza alina kumala kgenda mu nsiko nga Mwai Museveni no si kye tuba tutegeeza naye waliwo ebintu byokola ebirabika nti ddala oli mu pipeline okutta omugendo oyagala kukyusa buyinza toyinza kera ku makya no omulimu gw'omukulu kuvuma kuvuma kunga okwesibyeko nnyo anti nkulaga ebyekisiru ebitayamba kukwata buyinza nkuwadde bookero
nenkuwa ba Amini nenkuwa ba Obote tiyagenda mu nsiko bawamba buwambi otegera tiyawamba ye wangula yajja n'obwongo nga buyitirivu n'ayita ku Baganda abali wano mu Buganda n'atwala obuyinza ng'abutwalira wano mu Buganda kakati okwesiga oli mu ansa zange muzanyira okwesiga bakwesiga okola bya kisiru ate kati mu Abaganda mwe muvudde mu Bobi Wine mu mwesige anti nkugambye bannange wasoma otya bakubuuziza bakwesiga okola bya kisiru tunamwesiga akola bya kisiru omanyi lwaki Abaganda besige yawangula Museveni wano mu Buganda omanyi lwaki bamwesiga yali takola bya kisiru otegera kati ebyo abantu bye balabye mu kuziika Ssegirinya eriyo Omuteeso Omugisu Omukyoli ayinza okuddamu okuwa Bobi Wine akalulu bangi kasitawo oli nange wendi n'okulonda kusembedde katulabe ku bino bye tulabako ku social media ng'abaali bamuwatteka mu ssente batandise okupulinga out bagamba ssente zaffe zafanga bwerere abakazi babyogera tobiwulira Sweden e Canada e Bungereza bagamba bino si bitwali tusuubira obeera ku biiki obeera mu kulinnya nnyonyi batandise bimulangira abeera ku nnyonyi tazivaako ali mu struggle yagala okujjako obuyinza akola ebyo muntu teyeeyagaleko omanyi bayogedde ng'ali Dubai anti bw'oyagala okweyagala politics owa struggle muveemu oberenga aba FDC abali mu parliament aba DP abali mu parliament aba NRM abali mu parliament bwaba mu struggle tateekwa kubeera ng'asanyuka kongo omuntu kakati ffe tetukirabangako omuntu agamba nti ensi etirika musaayi ate n'obanga olina ssente ezirinya ennyonyi n'ogenda e Dubai okusanyukako bikwataganirawa Somalia bwe yali etirika musaayi nga balina n'obacyakalira abali bakekeze mundu nga balina n'obacyakalira Bamandera Nelson nga balwanyisa abakabulu abazungu balina n'obacyakalira n'ogamba nti eggwanga liyiwa musaayi n'otikka ne Kapere omutwale ebweru ali ku bulamu era eggwanga liba liyika musaayi kutuukiriza kirooto kya Kapere mu ggwanga ki eriwo musaayi kale wulira Omuganda mulya nnaka Abaganda nteeka okubanunula nja banunula Abaganda nina okubanunula tuyingira omwaka gwa kalulu kyanjawulo ki kyetusuubira mu kalulu kano ekitabaddeewo ku mbululu obuze bubaawo saagala kubalimba ate mukimanyi soogera nga ku kigambo nekitabeerawo oli profeti eyo recording nange simanyi Katonda kiyanteekamu teri kigambo kyenali njogera nekitabaawo byonna bye mulaba bino bampuga okwawukana ne Bobi Wine nali nabiraguladde emyaka 3 okulagula Bobi Wine tosobola kujja abasajja bano abava mu nsiko tosobola bajja mu buyinza nabyogera dde emyaka 4 emabega ne leero baako kyolagula ekyo kyongenda kirikodinga kakati neewuunya teri kye nali njogedde nalagula Museveni nemugamba nti Museveni tosobola gaggawaza bannayuganda kweno gavumenti yo enzibi bweti mbu bonna bagaggawale bameka bagaggawala nze negendereza kasira njogera ekigambo kati ngenda kulagula kanti rikodinge Mwami Museveni nga yafuga eggwanga lino nga n'akalulu agenda kukeetabamu wali soogera ku Museveni kati munnabyabufuzi njogera ku Museveni oli yava mu nsiko omuntu yenna civilian nga babeesi gye bamulemwa abajaasi basejjusa baali mumupangira okumujja mu buyinza gwe civilian olowooza okumujjako oteeka okubanga wasuze mu ggulu n'otessa ne Katonda amaanyi g'abantu weegali akukwatireko omujje mu buyinza wooli nange wendi kaddemu ako katutekewo abiri era mwenna abawuliriza puroguramu eno mukwate olunaku lw'omwezi luno essaawa zino twalimu mu studio ne mulya nnaka twali ku radio 4 103 katonyeze 3 fama ne radio 7 e Masindi kwe tuli ne radio 8 e Masaka civilian
omuntu wa bulijjo atali mujaasi okukola ekintu kyonna nojjako President Museveni oba ng'oyita mu kwekalakaasa oba mu kuba mundu okumujjako oteekwa kubanga ekiro wasuze mu ggulu n'oyogera ne Katonda n'agamba nti genda ku nsi ngenda kuyamba omujjeko nga tewasuze mu ggulu tewali kigenda kukyukako tewali asobola kujja President Museveni mu buyinza. Ensi ekiwulidde. Okiwulidde? Namba 2 naye nze nkiwakanya. Namba 2 kubanga ne President Museveni we yali ajja bangi abaamunyooma ene bye yali akola steadfast ng'ava ku munga ali akatogo okitegeera bye yali akola nga biraga alimu omulamwa. Toyinza kugamba nti ngenda kusiga nsigo n'ogenda mu container village n'ogula empeke za kasooli n'ozireeta awaka n'okwata enkumbi n'ensigo n'ozikwata n'okkirira mu nnimiro ensigo n'oziteeka awo wansi n'enkumbi n'otandika okunyumya n'olowooza nti ensigo zirimera ne zivamu musiri. Otegeera oteeka okulabika nga osima ebinnya oteeka okulabika nga oteekamu kasooli oteeka okulabika nga oleeta ebijimusa n'oteekako oteeka okulabika ng'okwata utalinga ekaani n'ofukirira oteeka okulabika ng'okomyewo olima omuddo weeding okoola kituyita okukoola ojjamu omuddo oguyinza okutta kasooliwo okitegeera oteeka okulaba ng'okutta ebbomba balina okulaba ng'okutta ebbomba ofukirira obusaanyi obwagala okulya kasooliwo. Ekyo Museveni kiyakola ng'alina byakola ebigenda birabikako nti omusajja ali serious ayagala obuyinza. Tosobola kubanga mwe mulowooza nti okugenda ku lumbe naye yesimbawo ko ne bamuwangula ne mugenda ku lumbe ne mutandika okwogerera okubye mwagala ku lumbe ne mugenda mu kivvulu nga bakoze ekivvulu people power our power people power ne mufuka bakuleekaana buleekaanyi ne mukola press conference mu kiseera agala kubeera mu mawulire kola press n'ayita mujje tulina press conference n'ayita bannamuli ne mugenda abaagala obuyinza kye bayita struggle. Tekakayo programu emuzije nkubuli kye bayita struggle nkubuli struggle ezize zibeerawo mu mawanga ga Bulaaya South America mu mawanga ga Africa nkubuli abalwanyi entalo ne baziwangula bye bakola tebabeera mu biseera nkungana z'amawulire mu press conference lumbe kuziika bivulu nga Museveni bamulwanyisiza mu bivulu mu concert. Tosobola kukyusa gavumenti y'abasajja bano abaava mu nsiko ng'okola press conference kwogerera ku bafu ne concert z'abayimbi. Tosobola obanga yakwata enkumbi n'ensigo za kasooli n'agenda mu nnimiro naye n'atasiga yagenda n'awaka ne bamulaba ng'agenze mu nnimiro bababuuza taata aluwa ali mu nnimiro asiga kasooli naye ng'ekyamazima oyimiridde kasooli wamutadde ku ttaka. So tewali kyanjawulo tewali kyanjawulo kigenda kukyukako bajja kulangirira Mwami Museveni kakati olwokuba ndi mukkiriza bayibuli eyo ngimanyi bulungi kano kankateekeko Katonda yekka Mukama Katonda ow'omuggulu nga yagambye nti koma wano naye nga simaanyi ga Bobi Wine simaanyi ga Mao simaanyi ga Akene wa UPC tebalina bye bakola bisobola kujjako omusajja ono. Katonda yekka asobolokera ku makya n'agamba nti Mwami Museveni ennaku zo zikomye wano yekka yakisobola naye bye tulaba bigenda maaso ebikolebwa tewali kabonero kalaga nti Museveni asobola okuvaawo era Katonda bw'aliba nga si yakikoze nako mukawulire mukakwotinge Katonda bw'aliba nga si yakikoze 2026 oyo byabakama akulira akakiiko k'ebyokulonda agenda kulangirira Mwami Museveni naye nga wo bajja kukola effujjo poliisi era nga bya bulijjo tewali kipya kigenda kubeerawo bagenda kukola effujjo bagenda kwekyanga okitegeera kubanga kano mukawulire waliwo ssente eziva ebweru eziweebwa abalwanyisa President Museveni bamusiguukulule kati balina okulaga nti ddala baali bakola bajja kusindika abaana baffe poliisi ebakuba amasasi bagikuba amayinja ebaddiza amasasi abamu babasibe kati bano message egende mbazungu ababawa ssente mulaba twagezaako bakuba abaana baffe amasasi ate n'abaana bayingidde mu kkomera batandika balirako ssente kala abaana baffe babakwata eri abazungu bongere ssente naye nga mumuvundira mu makomera era kyova olaba bwe mubeera mu makomera tebaagala muteese na gavumenti muveeyo
waliwo ekintu ekyo ekitawaanya Abannayuganda okikonyeko by the way bakwate abaana babatwale mu kkomera ab'opposition babaliireko ssente tebaagala muteese kuvaayo tebakikiriza lwaki bwe muteesa ne muvaayo banaagamba ky'abazungu ekinaabawesa ssente ate oba abaana baavaayo kati ssente z'abalooya mwagala zaaki ssente z'okulabirira namwandu wooli mwagala zaaki ssente z'okusomesa abaana booli mwagala zaaki kubanga ebibiina bino waliwo ekibiina wano ekikola lipoota ne kiraga twabawa abakyala babali abasibe twabawa milioni 10 kakati abaana twabononerako milioni 9 okubawerera bakola accountability nenga bya bulimba bagala kulaga abazungu ti sente bazikozesa bulungi kakati mu abaana bammwe temubakkiriza kuluna okufiira ku nguudo baleeta abaabwe babakomyewo okuva mu Amerika be baba beekalakaasa tewali kyanjawulo bagenda kwekalakaasa basindika abaana babakamye mugende ku nguudo abaana bagende ku nguudo ngera bulijjo bwe kibadde babakwate abaana abasiru bakobe polisi amayinja polisi bakuba amasasi abafa bafe bano bakwate video bawereza abazungu babongere sente tewali kigenda kukyukako ku nkomerero balangirire President Museveni tewasobola kubeerawo kalulu ka mirembe nga tewali mwana gwe bakutte akalulu ak'emirembe kasobola okubeerawo kubanga okwekalakaasa kungi nnyo kwe tulabe mawanga ag'enjawulo naye kutambula naye ng'olaba tebalina mwana gwe bakutte kwata gwe bagalidde wulira lwaki mu kwekalakaasa okungi okwa Dr. Besigye lwaki abaana tebattibwanga abangi bwe bati lwaki bakwatanga Besigye yekka kubanga bakwatibwanga kubanga batubulira bameka bomanyiyo nze nkuya ababwa nkumenyere 20 kati ku ngalo wano nze natambulanga ne Dr. Besigye gwe mbulira bameka bakwatanga bameka battibwanga kubanga Besigye teyabakkirizanga teyabatendekanga kukola fujjo asobola okufuna ssente ebweru tiyakikolanga kino ekiriwo kirimu ssente ziva ebweru bwe mutalaga nti babakutte bwe mutalaga nti babakubyemu amasasi bwe mutabeeramu bafa tebajja kufuna ssente kuva bweru byanjawulo ekyabesigye na kino bano be batta ne be basiba bo bafuniramu wa basiru ate bafunamu baloza bali mu struggle basiru oktegera kiringa abantu abaweereza setaani baloza bafunamu ku nkomerero bagenda mu muliro tewali njawulo okufiiririra Bobi Wine obanga omukristo oba mukristaayo afiiririra setaani ku nkomerero muliro bamaliriza babasse bamaliriza babasibye oktegera so temukola bya kisiru tewali kigenda kukyukako era nga bwe byali 221 bwe bigenda okubeera bano bekalakaase polisi bakwate wabeera bakasuka amayinja polisi bakubemu amasasi nga bano bakola sente zaabwe abazungu babawa sente mugende zino zaaki nakugamba wano sigu wali otudde mu ntebe eyo naye kugamba nti waliwo South African chapter ewereza milioni 18 Canada chapter ewereza milioni 25 America chapter za dola za Uganda milioni 25 Bungereza chapter bawereza buli mwezi bawereza milioni ziwere 2 za struggle otegera kakati balina okulaga abazungu bali nti omusajja atutta nnyo omusajja atusiba nnyo bakozesa abaana bammwe bayingire mu makomera kati nabano bawulira abatuvuma ku social media abawuliriza Bobi Wine tebasobola gendako ku nguudo tebasobola kubanga YouTube bawa sente baba batuvuma kati abantu banja bajja okulaba channel yo ng'ovuma basajja mivule bw'ovuma basajja mivule okimanyi sente z'ofuna ku YouTube kati babeera batuvuma kukola sente bano abaganda abawano ne balowooza nti basajja mivule abantu bamukyawa bali babeera bakola sente YouTube ebasasula okutegera baba tebayinza nabo kugendayo ku nguudo babeera ku Facebook nga bakola sente oyina waliwo olagudde era mbadde njagala gamba batugoberera nti ebigambo bibawulira byolagula ku mpewo za Radio 4 Radio 7 ne Radio 8 si byaffe bibyo era gwo bivunaanyizibwako kikkiriza ekyo nawo tuli miliyoni 4 n'okusoba Abannayuganda gwe obwongo bwo lwaki bukulowoozesa nti Mwami Museveni yasobola okukwata eggwanga yekka oba yasobola okutufuga yekka oba okutukulembera yekka
ku miliyoni 4 n'omusobyo eziri mu ggwanga muno. Kibuuzo kirungi ate kikulu. Kansooke mpiseewo kano nkwanukule. Nina meeting mwe nabadde wiiki yawedde. Nekisalibwawo mu meeting eyo mwe nabadde. Mwabadde nga Bobi Wine ne bw'aba awangudde tetujja kukkiriza President Museveni kumuwa buyinza. Ebyo si byaffe. Byange by'abasajja mivule si bya rediyo eno. Abange byenjogera mbi owuninga byange nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ya Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mengo. Byenjogera mu programu eno si bya rediyo eno. Byange nga nze basajja mivule kyasaliddwawo. Tetugenda kukkiriza kuwaayo buyinza Bobi Wine ne bw'anaawangula kubanga tetwagala ggwanga lyaffe okutabanguka okufuuka ekitagasa. Mwami Museveni bw'ageza n'akikola tumutwala mu kooti masho olw'okulya mu nsi olukwe singa akwata obuyinza n'abwa Bobi Wine. Tetugenda kubumuwa ne bw'anaawangula. So Bannayuganda temumala biseera kulonda Bobi Wine temutegana. Byabadde mu meeting gye wabaddemu. Byabadde mu meeting ne tukisalawo mu meeting mwe nabadde. Tetugenda kukwata buyinza kubuwa Bobi Wine ne bw'anaawangula oba afunye 9 ku 10 tetujja muwa buyinza. Twagala ensi yaffe ebere mu mirembe ate ekulaakulane. Bye bakoze biraga tebalina kye bamanyi bakyali bato bintu bya kyana kito toyiza bakwasa ggwanga lino tebalina kye bakola kibalaga nti kya kikulu. Mwami Museveni waakwatira obuyinza n'abwa Bobi Wine benabadde nabo era nakyo twasazeewo ebintu bibiri twakoze resolutions 2. Esooka tetusobola kukwata buyinza kubuwa Bobi Wine. Resolution ey'okubiri Mwami Museveni bw'atujeemera n'abukwata n'abwa Bobi Wine kubanga awangudde tugenda kumutwala mu kooti masho amajje gamuvunaane okulya mu nsi olukwe. Olwo constitution ebe ekyakola ebisigadde bya programu ejja tugende ku kibuuzo kyo. Alina okutu awulidde naddala mu Abaganda temumala biseera byammwe kulonda Bobi Wine tetugenda muwa buyinza tetusobola ffe abategeevu tukatwa obuyinza tuwe Bobi Wine. Kyasaliddwawo mu lukiiko kyawedde ne bw'anafuna 9 ku 10 tetuyinza kukwata buyinza ne tubuwa Bobi Wine kubanga atulaze tasobola kulembera ggwanga tuba tuva mu flying pan tugwa mu muliro gwennyini. Kaakati ekibuuzo kyo Mwami Museveni atufuze emyaka 4 eri ebbanga ddene. Ekyamazima njagala Museveni bw'amala okulayira ku mulundi guno ateeketeeke okuwummula. Ateeketeeke okuwummula. Lwaki tateekateeka kati? Obudde buweddeyo tetweteeseteese kumusikira. Tewali yeeteeseteese kumusikira. Kaakati njagala Mwami Museveni awummule. Goge mazima njagala Mwami Museveni awummule. Enjawulo yange n'abalala abalala baagala kumutwalaganya Kirinnya Mutikka ngeri ya kikuŋŋunta ya kibuyaga. Mwami Museveni bw'omalaga musindiikiriza bw'otyo eggwanga lijja kudda mabega emyaka 40. Balina ssente ezisobola okutandika olutalo. Balina emmundu basobola okulwanyisa abasindiikiriza. Abantu baffe ababulijjo bajja kufa. Si byagala ebyo. Njagala tukole nga bwe baakola e Kenya. Moyo abakalakasa emyaka 27. Nadda wali n'awummula n'alaba abamusikidde bwe batambuza eggwanga. Bwe baba wekyetaaga okuluŋŋamya n'aluŋŋamya. Ekyo kye njagala. Njagala kulaba engeri nga bw'olaba Nyerere e Tanzania. Yabakalakata emyaka miyitirivu n'awummula n'adda wali n'aluŋŋamya ebintu nga bwe bitambula. So saagala byakumusindiikiriza kumukwata kubanga aliko ababe. Batendeke bulungi. Bamaze mu buyinza emyaka mingi. Ayina n'abasobola okufa mu reserve abaawummula nabo ne bakomawo ne bamulwanirira. Tomalaga mukwatako bw'otyo. Mwami Museveni munene
okujjako omusiru atategeera yalowooza nti ojja kukwata Museveni omale gamuteka mu kooti omale gamukola byonna byoyagala bajja kwesasulizaako mu ngeri y'obukambwe alina abantu bangi batendese mu magye bonna tebayinza mukyawa so tomala gamusindikiriza bwotyo ng'oyagala eggwanga lyo nga basajja mivule bwendyagala oyagala libeere mu mirembe naawe ate ofuge bulungi nga tolina bakuyeekera so njagala kugamba nti mwami Museveni ateekwa okuwummula naye awummula ngeri ki okutukalakata emyaka 40 nakyo kiswaza eggwanga lyaffe akunaku kankogere wadde Museveni mwagala bantu miliyoni 4 n'omusobyo nakyo kiswaza eggwanga lyaffe nti mu miliyoni 4 n'emyaka 4 tetulina awasobola musikira tuba tuswala kyetwebuuza abasobola omusikira weebali kankubire lwaki tebalabika politics kasita yafuuka ow'abasiru n'abagwenyufu abategeevu ne babivaamu bannakigwanyizi bangi mu politics okamala obukamazi ababbi abafere abayaaye bakonimen kyegera abatalina mutima gwa ggwanga abatali patriotic bonna bayingira ebyobufuzi kati abategeevu abalina erinnya to protect ng'agamba nti nze ndi muzzukulu wa gundi kitange yafa ngambye bwati sijja kuyingira mu bintu ebyo abo babivaamu otegera politics mulyannaka ne bakugamba nti gwe omulonzi bw'ogenda wali ku kabokisi tiikinga butiikinzi tobuuza nti gotiikinga yaani oyo politics atwalawo eggwanga abantu ne batiikinga butiikinzi ne bamala okutiikinga ne babuuza ne bane gwe twalonze afaanana atya tunamulabako ddi aga Katonda ali mu ggulu abategeevu babivaamu kyova olaba abavuma abawemula abagwagwa abasiru abatena kyeba kati omanye abaana abadde batuvuma ku social media bangi batandise okubakwata babadde bafera abantu nga bababbako ssente mbu bagenda batwala ebweru bangi batandise okubakwata babba ssente z'abaana Uganda abali ebweru mbu bagenda kubazimbira wano amayumba nze nakimanya tebali mu politics banoonya bulamu bayiiya bulamu mwenga muwule bavumye basajja emivule banvuma basobole okukola erinnya eri bannayuganda abali e Bungereza babeesige babaweereze ssente wano bazirye mwemulira abantu kunvuma abafere bangi abeerimbise mu politics bayitiri be basinga 9 ku 10 oba nkigaziye g'omanyi mulina bye muti okwogera gaziya obufere buli ne buba minisita abuli mu gavumenti obufere buli mu ba permanent secretaries buli mu bakaawo ku zi district obufere buli mu ba directors kyova olaba buli gavumenti weeteeka ssente bamaliriza bataddewo akakiiko okubuuliriza ku ssente z'engeri gye zasaasanyizibwamu ababbi be basinga obungi mu gavumenti eno abafere be basinga obungi mu politics kati abategeevu batono abalina Katonda batyo biyingiramu byabo bifuse byaboononefu kati twetaaga so ekyo kiyambye mwami Museveni okutukalakata emyaka 4 bannange ssente ziri wala mbale ngenda kuwa ku ssente neyanze naye ngenda zikuwa nga shewedde mwami Museveni atukalakasa emyaka 40 olw'okubulawo abategeevu abasobola okuzannya empiki nga bwe nakubulidde Dr. Milton Obote bwe yazannya empiki ze najja obuyinza ku Baganda natufuga emirundi 2 miramba abazungu ne bamwambaza omunagiro nti gwe Katikkiro gofuga eggwanga n'obwakabaka n'abuwera otegera kakati abategeevu babuzeewo mu byobufuzi bya wano abasobola okuzannya empiki mwami Museveni omulaba si yali asinga amagezi mu ggwanga lyonna naye yamanya abaagala obuyinza empiki bazizannya batya ekyo kyekitubulamu wano ffe Abaganda omwana omulango Milton Apollo Obote n'ava Kokolo Apache district eri mu balango erira najja Buganda n'azanya empiki ng'abazungu batufuga n'azanya Abaganda n'azanya abazungu n'ayesa empiki mu Baganda n'abawangula n'ayesa empiki mu bazungu n'abawangula n'atutwalako obukulembeze nga tuli wano tutunula ffe Abaganda mwami Museveni najja Obote akalulu yakabba Muganda semwogerere omwana enzaalu y'abanankole Museveni Kaguta n'azanya empiki ze n'agenda mu nsiko nadda obuyinza n'abukwata emyaka 4 tukalakata Abaganda tugenda ku nnyimbe tugenda mu concert mu bivulu by'abayimbi ne tuwemula
ne tuvuma Museveni ne batabani be mbutwagala okukisa obukulembeze eyatuloga ne mmala mukwata bwenti ne mutegeera era mwami Museveni bwabanga yatuloga mwami Museveni bwabanga yaluga Abaganda n'atusirwaza bw'atyo nti obuyinza babukyusiza ku lumbe ku mirambo mu konsati z'abayimbi ne twecyanga Museveni agende abantu ne bakuba mu ngalo Museveni bwabanga yatuloga Mukama Katonda n'akindaga nti Museveni go atuloga Abaganda kakati njagala kusangulawo ekigambo Abaganda bangi bagamba nti nabalekawo wabasuulawo nempagira abanankole ba Museveni ba Muhoozi Baganda banno bavuma kakati omuganda eyakuzibwa n'atendekebwa bulungi mu byobufuzi ne bw'oba twatendekebwa oba mu ssomero naye ng'obirabi bwe bitambula n'oyiga oyo bw'alijja njagala nnyo omuganda afuge ku ggwanga lino bannange njagala omuganda afuge era kino Abaganda tebakimanyi kanki bajjukize emirundi gyonna gavumenti eno gyenkutte bankwatidde ku kigambo ekyo njagala Abaganda bafuge eggwanga lino tebankwatiranga ku nsonga ndala yonna kakati njagala Abaganda bafuge ku ggwanga lino naye tufune omuganda ategeera omuganda aline embala owensa omuganda amanye ebyobufuzi ategeera eggwanga engeri gye balitambuzaamu nga ligenda kukulaakulana atagenda kutuleetera ntalo kutwawukanya tukubagane ffe kenyini nga bakatukwasa ekintu tulwanagane ono alwanagana n'ono mulaba mwami Museveni engeri gyakozeemu ekintu kye bonna bye yalwanagana nabo abatadde mu gavumenti eggwanga ne lifuna emirembe kamba somese mwami Museveni bakubagana ne Moses Sali yali mujasi wa Amini ne bakubagana mu Arua waggulu awo Moses Sali natta abasajja bejje lya mwami Museveni natta abooli Moses Sali ali mu gavumenti talinamu na kyakola ye bakabwe basimi ali mu gavumenti oye Museveni ekyo kye twagala Musa Echweru yali mu kibiina kyabayekera kye bayitanga force Obote back nga baagala kuzza Obote Musa Echweru yali wansi wa mukama we gwe bayitanga Peter Otai yali minister mu gavumenti y'Obote ne bakola ekibiina kyabayekera Eteso owulira ne balwanagana ne Museveni okutuusa Museveni lwe yasindika Major General Mugisha Muntu yali army commander n'ayogera nabo ne bava mu by'obuyekera Musa Echweru buli kisanja alina okubeera minister ono Olyemu Okero mutabani wo eyali president Tito Okero Lutwa buli kisanja alina okubeera minister nenga Museveni ye yakuba taata we n'amujja mu bukulembeze Museveni yajjako taata we Olyemu otegera ali mu gavumenti baweereza ekyo kyekibula mu Bobi Wine eggwanga liba lijja kutabanguka kakati yataddewo Musisi agenda kuvuganya Ssemujunganda bonna bali mu struggle Ssemujunganda ali mu struggle watusanga ne Ssemujunganda mu struggle kati amutaddeko Musisi wane Kampala aleta Lubongoya ajjawo Elias Lukwago yabadde agenda mu buli kooti ng'alwanirira bonna bali mu opposition ku bwereere kakati agenda muteekako omuntu tetusobola kwerwanyisa bwe tuti Abaganda ne muguluza tuyinza okujjako bano abanankole tetusobola bagenda tufuga bano abanankole emyaka 4 paka Yesu lwalida busiru tetutegeera politics toyinza kujja mukama akuwadde omukisa kuwanzeeko eddusu gwe kati gwovuga nga Ssemogerere bwe yavuga n'avaawo Sebagala n'avuga n'avaawo Dr. Besigye n'avuga n'avaawo kati Bobi Wine gwoliwo mu kifo ky'okutuyita nze nazaalibwa Magere ne bwe ndifa balinziika Bobi Wine ali Magere tayinza kumpita nanjogereza tasobola kuyita n'atukwataganya tuli baana bandeemu baana bandaya Nakalama tukwata tutya obuyinza atukuba bukubi ng'asinzira Magere oyinza otya okusimba omuntu ku Elias Lukwago oyinza otya okusimba omuntu ku Musisi Mukama Katonda Bobi Wine yavaawa so bwe tulifuna omuganda ategeera ebyobufuzi nga bwe bitambula okutegeera ngenda kumuwagira sina buzibu bwonna njagala kufa ng'omuganda afuze ku ggwanga lino nesinza kuwagira Bobi Wine byatukola eggwanga ligenda kugwa mu ntata ligenda kubeera mu kabenje k'amaanyi ng'omusajja yali mu ntebe awalana akyawa tasonyiwa okutegeera
tetusobola kubira n'oyo mulabe engeri gy'ayisamu Abedi Bwanika ne Bagundi ne Bampuuga byaboogerera lwaki osigala ng'oba kyayisa oba swaza oba bagenze baleke forget recruiting abalala lwaki obalemerako Museveni alemera kwani omuntu bwamuvaako ne baawukana ng'anoonya anamuddira mu bigere akadde tusigaza katono so nze njagala omuganda alimu kumbala nga bwe mwalabanga basse baana nga bwe mwalabanga basse mwogerere naye ekyennaku nakino mulya nakanga nsiibula abaganda tebaagala mutegeevu waliwo katono ke mbadde njagala oteekwa okubanga okuba amayinja ovuma owemula abaganda twayinooneka oyo gwe bawa akalulu obudakika obusigaddeyo mbadde njagala otukubireko mu tooki ebiremye gavumenti oba ebiremye mwami Museveni mu myaka 39 gye bajaguza mukadde ke tusigaza ya katono ebiremye gavumenti ebigiremye Kyagulanyi byagamba byagenda okutereeza ekisookera ddala egaanyi okutulaga ku bukulembeze obw'omuntu omulala ne bukyuka mu mirembe ekyo kigiremye kinnuma ekyokubiri Uganda teri weerina kubeera kubanga obubbi bungi mwe Museveni bumulemye obubbi bumulemye okubanga ate mwe mubuyita nguzi ne bubeera bubbi obwo bumulemye ekyokusatu naye kiva mu kyakubiri service delivery obuweereza eri abantu buganyi obuweereza eri abantu bungi buganyi ekigambo ekya health sector eky'ebyobulamu kiganyi kakati service mu malwaliro mbi nnyo ziganyi ekyokuna Mukama Katonda atusaasire nti kijja kubeera kizibu nnyo mu Uganda omuntu okugaggawala nga tabba manji ebitongole ebisinga byonna byayonooneka tebikyasobola kutaasa ggwanga kulimalamu babbi oba okutiisa ababbi ebitongole ebisinga byonna biyingiddemu obubbi mwami Museveni kimulemye okugogola ebitongole kimulemye kakati ne bwe bakwata olina engeri gy'otegeraganamu n'abakutte oba bapoliisi oba balamuzi n'oteebwa ebyo biganye eggwanga okgenda mu maaso ekirala ekisembayo nti eggwanga nga lirimu ababbi bwe batyo obugagga buganyi Uganda abantu beeyiya bweyiiya naye nga bayita mu bubbi abasinga abatabba beeyaguza lujjo tetulina systems zitekeddwawo eziyamba abantu okugaggawala nga tebabbye kankuweyo kamu wateekwa okubeerawo banka ey'abalimi eya cooperative ewola abantu ku siringi 3 amagoba oba 5 ekinene maximum abantu nga oyagala bagaggawale tosobola kubawolera sente ku bitundu 25 microfinance ziwolera ku bitundu 28 27 ne bakuwa miliyoni emu ng'olina kuzayo miliyoni emu n'emitwalo 3 oligaggawala ddi kati 3 gabeera gabali ate gwasigazzaawo mmeka otegera kyokola abantu balemererwa okusasula ebintu byabwe ne bitwalibwa ekyo gavumenti kigiremye mu myaka 4 okuteekawo banka eziwola abantu ku magoba amatono kiganyi kigiremye abantu babba bubbi okubeerawo era kano kamalirize nako abagagga abasinga mu Kampala be mulaba bafere babbi bwe tutuka mu maaso ga Katonda mugenda kukkiriza nti basajja emivule yaliko omwoyo wa Katonda abasinga bona babbi beeyiya bweyiya kubanga gavumenti eganye okuteekawo systems eziyamba abantu okulwanyisa obwavu nga tebabbye kye balina okukola kubba abantu babbye eggwanga lino ababbi bayitirivu district obubbi obuli okutobulabanga nako ku magombolola ne mu parliament ebiremye gavumenti ministries obubbi obuli eyo so waliwo ebiganyi kubanga bo bwe babadde baselebratinga bayogedde achievements bye batuuseeko bye bakoze byo babyogedde kati nze mbajjukiza ebibalemye eggwanga abantu bangi bandibadde bagagga otegera ne mawanga g'abazungu ne mu Amerika abantu beewola sente mu banka abalimi ne beewula ku sente amagoba amatono abantu batyo bagaggawala kati mwami Museveni okugaggawaza bannayuganda kimulemye lwa nsonga ki nti abantu bakuwa gavumenti ekuwa akakadde
nga bwe yagamba nti bagenda kugaba akakadde kamu buli maka bakuwa akakadde PDM n'ogenda mu container village n'ogula ensigo nga bazitadde mu ddagala lya nsansa size ziri zennyini enzungu z'oyagala n'ozisimba ne zitadda akakadde ne kafa otuwadde akakadde ate walekawo abafere bali mu kibuga wakati be batunda ensigo enfu fake products substandard goods okutegera ekicupu lyekiri mu ggwanga lya Uganda tokirabanga nako wano mu East Africa tetulina ggwanga lirina bicupuli atako kankagumize nga nsiibula Mwami Museveni ne mwenna abakulira ebitongole by'okwerinda mu East Africa amawanga gakola omukago gwa East Africa tetulina ggwanga lijjuddemu bicupuli ebintu ebifunga bijjudde katale ensigo nga nfu eddagala ly'abantu ereno kalekaleko nenalyo mulimu eri ebicupuli n'eri ebirime n'ensolo efu eriri ku katale tolirabanga nako amaduuka pharmacies ez'ebisolo batunda eddagala efu eritakola okulaakulanya otya abantu chemicals ezifuuyira obuuka ku birime eddagala fu ebijimusa bicupuli byereere ebyamazzi babijabulula eddagala lifuuyira enkwa buli kantu konna bakacupula tosobola gaggawaza abantu nga byawula sente microfinance bazewolera waggulu tewali banka bawolera ku sente za wansi kubanga balimi agriculture bank yetaagisa abantu ne bewolera ku sente entonotono bwotyo bo bagaggawaza abantu ne bobanga tobawadde sente mu cash baterewo systems mwe bayita okwegaggawaza ng'oli asobola okwewola akantu ku magoba amatono okutegera ne yeekulaakulanya ebyo byonna bigaanyi bibalemye so anaatereza eggwanga lino alina okulwanyisa ekiyitibwa okubba ssente z'omuwi w'omusolo nakano kankateekeko nga mmaliriza akendeeze ababaka ba palamenti akendeeze omuwendo gw'abaminisita ssente ezo ezigenda ku bantu abo zigibwewo zidde mu tractor zidde mu bijimusa zidde mu kuyamba abantu okufuna ezo ziyambe mu kuzzaawo ssente basale emisolo ku bintu ebifukirira mu agriculture irrigation abantu bafune obuuma obufukirira bagule gundi generators ezipampinga amazzi mu nnimiro zaabwe ssente ababaka basalibweko ababaka abangi bonna baaki ababaka 5 n'okusoba baminisita 8 baaki so ebyo byonna bitwavuwazizza obubbi buganyi ate expenditure mu bakozi ba gavumenti eri waggulu kati bw'okwata obuwumbi 3 n'obuwa Jero Ssenyonyi ne babuuza nti omuwadde zaaki alina okugenda okulambula obutale alaba amapaapaali n'ebbiringanya ate ekira alina okugendako mu malwaliro n'akola embalirira nti ssente zaaweddewo kakati ebyo byonna ebyo waliwo abaŋŋambye ng'osiibula nti nkugamba okomewo eka mu nuupu kubanga ebintu obimanyi anti sibeeranga nayokko kakati oyo agambye bugambi nti Bobi Wine noonya basajja mivule omwogereze omuyingize ewaffe naye sikomawo eka kubanga sibeeranga yokko era kimanye nakulira mu kkanisa kyova banadduka Bobi Wine saagala bawemula saagala bavuma bantu Mukama Katonda abansiibulire.